zibwe. Tumwebaza olw'obukuumi bwe. Tumwebaza olw'ebyo byatusobozesa okukola. Tumwebaza olw'omukisa ogwo gwatuwa buli lunaku. Newankubadde bingi bye tuba twetaaga era nitutandika okwemulugunyiza ebyo bye twagala, naye tujjukira bulijjo nti we tuli bangi abakyaliyo. Kyetuva tuddayo okwebaza era nitumusiima olw'ebyo by'aba atuwadde, kubanga ebyo by'aba atuwadde ate mwe muva ebinene ebisingawo. Kale mwebalizaako nammwe abafunye ebirungi, abayita mu ssanyu, abafunye amawulire ag'essanyu. Naye era sirema kwongera kubagamba nti era gwe twekwasa eyaliwo mu ntandikwa, aliwo kaakanira alibeerawo emirembe n'emirembe, wakati nga tuyita mu kusoomooza okw'enjawulo, wakati ng'ebintu byongera okukaluba mu kufiirwa, mu kunakuwala, era gwe twekwasa kubanga abantu tukola kitono era tusobola bitono, tulaba bitono era we tusobola okukoma. Kale nammwe mbasaasira bayita mu kunyolwa, mu kunakuwala, era abali mu maziga, tubakwasa Mukama Katonda abasaasire, abayise mu biseera ebyo ebizibu era eby'ennaku era eby'ennyiike. Mwenna abakirira ku pulogulaamu eno ne mugiwuliriza, newankubadde si bangi abasobola okubuuza oli ludda wa, naye mwenna abasobola okukirira ku pulogulaamu eno ng'ebakwatako, ng'ebayamba mu ngeri emu oba endala, mbeebaza okuwuliriza, mbeebaza okujagala, ate mbeebaza olwa byonna. Naffe twongere eno okusaba oyo yatulonda eyaliwo mu ntandikwa ayongere okutukozesa ku lw'obulungi bwammwe so bwaffe, tuleme okuva ku kkubo tusigale nga tukola ku lw'obulungi bw'ensi. Amakya g'olwaleero njagala twefumiitirize ku ndaba y'ebintu. Tutuuse we tutuuse wano olwaleero ng'abantu abalina emibiri emiddugavu olw'endaba yaffe ey'ebintu, mindset. Abantu bakyogera, mbawulira nnyo nga boogera mindset. Ne bwe tutyo tufaanana nga bwe tufaanana, kubanga bwe tutyo bwe tulaba ebintu ate era bwe tubivuunula. Nti newankubadde omuntu asobola okuyita mu kkubo mu bulamu bwe ne limukuba ebigwo n'akoona ebifunvu n'addugala, asigala ayagala n'abalala bakwate ekkubo lyerimu, so nga ku ye ekkubo eryo alirabidde ddala nga temuli mazima. Ninda kwogera ku ffe abaddugavu, kubanga era mmwe mumpuliriza, teri muzungu awulira kaakano bye njogera, ne bw'aba abiwulidde kimutwalira ekiseera kiwanvu okubivuunula. Kubanga tutuuse we tutuuse tufaanana nga bwe tufaanana ffe ng'abaddugavu, kubanga bwe tutyo bwe tulowooza. Mu kugezaako okusisinkana abantu ab'enjawulo, mu kuwuliriza abantu ab'enjawulo, mu kugoberera abantu ab'enjawulo, ezimu ku nnono ezatuleetera wano okwonooneka mabegako Ssaabasajja emu yajoogerako olulu n'ensimbi, nga buli kintu kyonna kye tukola tusooka kutunuulira tufunira wa. Naye ebyo newankubadde n'abireetamu oluvannyuma, njagala okukkaatiriza nti kyonna kye tuli mu nsi ne kye tugenda okubeera kisinziira
kubutia butulaba na sinzira wano nembagambako omusajja gwe bakwatira mu lutalo amajja agamugamu kwata yali ava ku ludda lw'amajja amalala ate yali mukulu ne kikwata ku mukulu weno eyamukwata nga tayagala bamutte kyava ajja mu kkomera n'amugamba nti osobola okuyita mu mwatu ogwo ojja kuggulawo waliwo akajji katono osobola okuyita mu mwatu ogwo n'ogenda ne balemu okukuwanika ku kalabba ne bagenda actually yamubuuza nti emabega w'omuwatu ogwo waliyo ki omusajja yamugamba nti simanyi kiriyo naye kimmanyi nti osobola okuyitayo n'ogenda olunaku lw'okumwanika bwe lutuuka ne bajja ne bamusangayo nga tiyagenze era bwe batyo ne bamuwanika ku kalabba n'afa omuyambi w'omukulu n'amubuuza nti owange emabega w'akajja ako waliyo ki nti waliyo eddembe n'amubuuza oba waliyo eddembe lwaki ono teyayiseemu n'agenda kubanga yabadde tamanyi kikiriyo nti abantu buli omu ayanguirwa nnyo okuyita mu kkubo omulala lyayiseemu kubanga ffe tetwagala kugezaako tetwagala kuvumbula tetukyayagala kumanya na kutegeera abaddugavu kyemuva mulaba amawanga agaagala okumanya n'okutegeera gagenda kujja wano gatuwangule tunuulira abachina bwe banoonya okumanya n'okutegeera tunuulira abajapani tunuulira abayindi tunuulira abamerika tunuulira abangereza abo abanoonya okumanya n'okutegeera ensi bajja kugirya ebeere yaabwe mwenga abaliwo abasangiddwawo kubanga tulaba bulala ebintu tusigala tukyali mu mbeera y'emu emyaka ng'ana egiyise ekyokulabirako kitono emyaka ng'ana egiyise China yali njafu emyaka ng'ana mu etaano awo egiyise yali njafu bafunako n'enjala ya myaka abiri enjala ya myaka abiri naye ekyukidde mu bbanga ki era kyekigiretedde okukyuka naliko mu ttendekero erimu baliyita Dubai Men's College ettendekero eryo waliyo omusajja kati akule ye mulangira we Dubai ndowooza Al Nahyan mu 1970 baali bafanjala era gavumenti ya wano yabaweerezaako ne ku buyambi obw'emmere n'ebintu ebirala nga baffa enjala omwana oyo yali muto nga bamututte ebungereza okusoma n'asoma n'ayiga n'akomawo olwaleero bannayuganda bangi balwanagana n'ensi kugenda Dubai kukola naye ekyukidde mu bbanga ki kyekigireetera okukyuka mindset endaba y'ebintu n'enzivunula y'ebintu ekikyusa obulamu bwo essaala nnungi netekyusa bulamu bwo essaala ekuwa kwolesebwa bw'otokkiriza kutambula lugendo lwakwolesebwa kwolabye ojja kusigala osaba mindset engeri gye tulabamu ebintu gye tuvuunulamu ebintu gye tukolamu ebintu okusabasaba ne bw'omaliriza tambula ebigere wakati mu mbeera etali nnungi oteeke ekigere mu kukkiriza okyuse obulamu bwo abasajja abaazimba ensi eno kwe tutudde emyaka 17 egiyise tebaalina byonna bye tulina ntera okusinziira wano ne mbagamba olulimi lw'enjogera kaakano lwabwe be balina n'entereeza entuufu kubanga ffe twogera lufu kyovula bw'ati omuddugavu bw'akusanga ng'oyogera oluzungu mu bukyamu akusekerera nalowooza totegeera naye nga n'oluganda lw'enjogera kaakano nsobola okuba nga ndukoleramu ensobi olumu ne sigololwa netulowooza nti ebyaffe biri awo abasajja abaasooka baavumbula engoye
Abasajja abaasooka baatuvumbulira obukulembeze obufaanana nga bwe tulina paka ku okuva ku mutongole mpaka waggulu. Abaasooka baatuwa engero, engero magezi nga bwe ziri mu Bayibuli eza Sulemaani. Ffe ku mulembe gwaffe twongeddeko ki? Tuli babezi nnyo, tukoze ebintu bingi nga bwe tulowooza, naye twongeddeko ki okujjabo okujjawo? Mindset. Omuntu atemawo ekibira kyasikidde n'asimbawo kalitunsi kubanga ayagala mu ssente ez'enkya ne leero. Si kibi okusimba kalitunsi, naye ekibira ekimuwa enkuba akijjawo. Omuntu abeerawo n'asibwa n'omuguwa, naye ng'omuguwa guli mu bwongo, naye sanga nga talina gy'alaga. Kyonva mulaba nti newankubadde bino byonna tubisomesa, naye omuntu bw'atazuukuka muye mu programu manya ky'olimanya omulimu gwo, kyetuva tuteeka amaanyi ku mwoyo gwo, ku muntu wo, obuntu bwo, kubanga bwe busituka ne butegeera omuntu taddamu kubeera kyekimu mu bulamu bwe. Newankubadde busobola okukyanga talina sente, busobola okukyanga tali bulungi, naye tayinza kuddamu kubeera kyekimu. Omuntu ategedde wajalaga. Tuvula ffe bajja wano, bannaffe baatulaga nti langi enjeru yensukkulumu. Muzungu baatulaga nti be basukkulumu. Kyamuva mulaba nti ne bannaffe bangi bakuuta emibiri give mu langi yaabwe gigende mu langi endala, kubanga akkiriza nti mu langi y'enzirugavu mubi. Anti kasita baddira ebibi byonna ne babifuula ebiki? Ebiddugavu. White wash, bw'okola ensobi enzirugavu ogisanguza white wash. Bwe muba mugenda okuziika mwambala bulaaka. Buli kintu kyonna ekiddugavu psychologically ne kireetera omuddugavu okwenyooma n'obutekkiririzaamu. Naye olw'okubeera tetwagala kusoma kuba twalibadde tutunuulira biology waabwe abagamba nti mu black gene is dominant, gene enzirugavu eva ezaala genes zonna endala, se endala zizaala ezo zennyini bwe zifaanana. Ekikusibidde wekikusibidde ndaba ey'ebintu, newankubadde ebizibu ebirala weebiri, newankubadde okusoomooza okulala weekuli, naye bw'obanga enzivuunulayo ey'ebintu yanjawulo era yankizo, okusoomooza okwo okuyitamu n'otuuka gy'olaga. Baatuggyako ebintu bibiri bwe baatuwa okutegeera, tusanyuka olw'okwolesebwa okwabwe kwe baagabanako naffe, naye mu kutuwa baatutwalako ebintu bibiri: okulowooza n'okwefumiitiriza. Abasajja abaasooka baazuula batya emmere gye balya gye tuli olwaleero? Bayinza okuba balina bye baalya, abamu ne bafa, abalala ne balabirako ne bamanyi kati lumonde aliibwa, muhogo bamulya, ne waliwo n'ebitaliibwa. Abaasooka baamanya batya nti bw'onoga omuddo guno n'ogufumba owona ekifuba? Kwali kulowooza okw'amaanyi nti baatwalanga obudde bungi okulowooza n'okwefumitiza. Amazima nkyogeredde ku CBS, abaasooka baali balowooza nnyo kusinga ffe. Kaakano omulembe gwaffe twagala shortcuts, twagala bukubo bwa kumpi bwokka. Buli muntu akola ayagala ddiiru, kuweta wano, kuweta wali, kuweta wali, asobole okuyitawo. Naye ate bwe mwetegereza enteekateeka ya Katonda, ebintu byonna yabiteekako amateeka. Bw'oyagala oleme okuyita mu kkubo ettuufu, oweta akakkubo ak'okumpi kakutuusa, naye ebizibu by'ofuna n'okwonoona n'amasomo ge weetaaga ge yateekateeka mu lugendo olwo osobole okuyiga ofuuka ekyo ky'oyagala okufuuka, gonna oba ogasi wata ogafunye. Ky'ova olaba tetukyasimba mivule. Namukwano gwange awo alina emmezeso z'emiti sekaggo aligayaazaawo. Namugamba nti olina okusigala ng'omezesa emiti egyaffe ginnansangwa, newankubadde alina emiti emirala gisi giyu
kati tunso yomupia nebidala. Na ye embawe zisinge zikoze ebintu bye tulina wano. Zava mu miti ejasimba gwe botamanya. Tusimba kuyita wo ebintu byonna tukola kuyita wo mindset. Tetucha tunula myaka bibiri mu maaso. Nze ngenda n'endowooza nti abaatuula ennono okuteesa ku nsene wano bweneefaanana ebiro ebyo bayinza okuba baatuula emyaka lwenda mu maaso baga nti abaana baffe balibeera bwe bati ne bakola byonna bye baakola nga batunuulidde abo bazzukulu ne bazzukulu ne bazzukulu baabwe olwaleero omuntu alya n'amalawo nga tatunuulidde mwana we muzzukulu we n'oyo alibaawo nga taliiwo. Lwaki? Kubanga ya ayagala kuyitawo mu kiseera kye. Ekibanja wakisanga yika kumi. Sebo gwo kitunze osigazaawo watuula kayumba. Nenga naawe abasooka eri bakuteerawo ettaka. Olikuume ku lwaba balijja. Nasinzira ndi bagamba nti enseno si yaffe. Enseno yabo abalijja mu maaso emyaka nga lwenda lukumi ejijja. Wabula ffe bagituwola tugibateekereteekere basobole okugisanga. Nkigaziyizza twerabe mu bunene mu bungi. N'ebyo bikomawo ku nze naawe gwampuliriza wompuliririza mu bwa ssekinnoomu bwo. Ebintu obirabo otya? Bachina bwe bayavuwala ne babeera mu bwavu ne bagenda bayigira ku Amerika ne balaba bye bakola ne bakoppa ebirungi ne babireeta ewaabwe ne bakola. Olwaleero eri ensi naffe ejja kutulya kubanga tetwagala nnyo kutwala budde kwefumiitiriza na kulowooza. Abayindi abo tebaseeseetukanga. Era kyova olaba kati mu lwaliro mu ddagala medicines natural medicines n'aba China n'aba Japan bagenze wala. Olwaliro omuntu bwe bigaana wano olwaliro ng'ayinamu kasente abasookerwako baddukira wa India. Nfo ky'okutuula nsi ne tubuuza lwaki bo bafaanana nga bwe bafaanana. Ekyo tetwagalira ddala, twagala kuyitawo. Omuntu akeera ku makya olw'okuba ye ayinawo omulimu, abeewe bali abanywa, ayinayo akamotoka kavuga, ayinawo n'ekimu essuubi. Ebisigadde tafaayo. Naye nga mu kkubo mwayita okutuuka ewuwe bonna banaku baavu. Yaba ekibimukwatako, kale ayinza okuba tayina nnyo kyabbakolera. Ayinza okuba ye waali awo aba tayina kyakola ki kyabbakolera. N'ebeera mindset ne bweba famire. Gwe n'ofunamu ssente wekka, abalala bonna ne basigala nga bali bubi n'otofaayo. Kale bayinza okuba bayina embeera zaabwe naye n'otofaayo waakiri ku baana baabwe. Mindset n'olowooza nti osobola okubeerawo ku kazinga. Nedda, bw'obeera mu famire nga gwe wekka alina ssente, ebizibu bwe bijja omenyeka nnyo. Okwowa oyinza n'okwekaanya. Kya buntu ako buntu si kansolo. Oyinza okwekaanya so newankubadde kikunyumira okuba ng'osinzibwa. Naye osinzibwa osinzibwako otyo oli Katonda. Gabanyaako, situlako b'ositudde. Okusoomooza nga kuzze n'omukisa nga guzze. Oba tonnatuukawo ebintu bibeera byekola. Kyetufubako, kaddugavu tukiyige. Mindset endaba gye tulabamu ebintu n'okuba nti musanga abaana taata y'omu mama y'omu nga bayombagana oluganda. Mindset biringa ebitono n'ebyo ebinene ebituleetera okuba nga tetusobola kuseeseetuka ng'abantu ng'ennyumba ng'ekika ng'eggwanga. Tetusobola kuseeseetuka lwaki? Kubanga buli muntu w'atudde nze n'abeewange. Ensi ebyatuweebwa bisukka ku baffe naffe. Kubamu akafaananyi, singa nali sijja wano kukola bino,
bigasani kubanga osobola kubeera n'abeewo nga tebabiraba osobola okukula mu famire ne muzaalibwa nga tebasobola kukiraba kati ate ng'olina kukiwa mulala kubanga eno baba tebasobola kukiraba ate basobola kulaba kya mulala nga naye awaddeyo so singa buli muntu awaayo kyateka okuwaayo si alibadde kifaanana nga bwefaanana tovulaba abaana baffe baganda baffe bannyinaffe beegomba kuliraana bazungu ne kaakano waliwo ali mu kusaba yasuze mu ssaala ayagala bamuwe visa agende nkubuulira mindset kubanga bambi alaba wano akomye naye aba takomye ampe visa mutegeke emikono nsobola okufuna visa ngende mu America mu Europe teri kyogenda kukola eyo mu bazungu okisigaze newankubadde bakuwa obutuuze basobola okukeera kumakya ne baliisa etteeka ne bakudipootinga ati bameka be badipootinga ng'abaddeyo emyaka 3 ne bakeera kumakya ne bamutikka ne bamuzza entebe ekitegeeza newankubadde bakuwa obutuuze toba munnaabwe nnyo kiri awo omuddugavu olina kuzimba waka ensi tetandika n'ekoma n'akakatono kw'olina njagala tugaziyeeko obuwongo tusobole okugenda ewala enzivuunula gye tuvuunulamu ebyo biba bibaddewo n'ebye tulaba kikulu nnyo ku ngeri ki gye tutambulamu okugenda mu maaso oteekwa okukutula kutula enjegere ezikusibye mu bwongo osobole okugyamu ekituufu nabagamba akakoko singa kabeera mu ggi ne kataabya ggi tekakula okwabika kuteekwa kufubutuka munda muko ensigo singa teyabika kuva munda kiri ekiri munda kifulume efa mu program manya kyoli manya omulimu gwo singa toyabika kyetugezaako okukola singa toyabika kuva munda ng'okuba kuva munda ne bwe tukubanga tuva bweru tetusobola kukuyingira kukyusa bulamu bwo kyetugamba kiriwa yabika amaanyi gafubutuke mu ggwe ebibadde ebizibu onoonyeemu omukisa osobole okuseeseetuka ove w'oli ebizibu tebigenda kuggwaayo mu nsi buli lunaku olulikya olw'obulamu bwongosa wagenda kubeerawo ekikusoomooza tebisobola kuggwaawo olisigala oli ku ekyo buli ekitoogera tekisobola kulema ayogera buli kizibu ekiriwo ekikusoomooza kitegeeza Katonda yakuwa obusobozi okukivuunuka ng'okirowoozaako nga weefumiitiriza ng'osala amagezi bw'otokikola teri muntu agenda kuyimirirawo ku lulwo teri muntu agenda kujja ayimirirewo ku lulwo ky'ova olaba ogenda kunenya bangi gundi oyo n'atankwatako gundi oyo n'atannyamba gundi oyo tanfaako tewali banemba bulire tewali okujjako ggwe ng'ositusi n'otandikira w'oli n'okola okusalawo n'ogenda okyusa obulamu bwo abakuyamba banaakusanga ku kkubo bw'oba waakutambula kuva Jinja kujja Kampala kuva Masaka kujja Kampala kuva Mubende kujja Kampala emmotoka eneekutwalako mu mmotoka 30 z'onooyimiriza olina kuziyimiriza ng'oli ku kkubo singa oli munda eyo mu kyalo kyengezaako okugamba kye kino okujjako ng'osituse n'otambuza ebigere mu ekyo ky'okkiririzaamu obuyambi tebugenda kukusanga w'oli bw'oba tewatereddwawo luggi luteekewo oluteerewo abaana bo ne bazzukulu bo n'abaliddawo ayina omulowooza munaali ensi eno nitugikungula tuliwo ku lw'obulungi bw'abalala naawe sinziirawo w'oli okoleko ku bulungi eri abalala ng'oluubirira bulungi wadde oyina endowooza embi naye sinziirakaawo w'oli okoleko nga ky'okoze ku mulundi guno kigasa omuntu omulala nembatu omuntu n'olemererwa n'okukola okigasa omulala ate waakiri n'okolayo ekibi ekiremesa omulala katonda abakuume zabusajja kabaka wangaali.